Si nnungi n'omulundi n'ogumu, kuba abantu baffe bafiiriddwa wano bayitirivu nnyo, naye tetunafunako wadde n'omulambo. Oli yafudde n'abaana babiri, waliwo omuganda wange yafudde n'abaana babiri, omukyala mama Basiiri. Tetunafunako wadde n'omulambo n'oguki n'ogumu. Ate poliisi yo yefudde egenda okuggyayo emirambo egyo, naye ng'ate yo eringa ezikebeki emiziike. Fe tumanyi abantu baffe bakola ki, webali. Kitubadde twetagisa batuleke, batuwe omukisa tugende tumanye abantu baffe enyumba webadde ekola ki, weeri bo. Kati twageza tusiika buki buziisi, tebalina baziikula bantu abo. Ate tutandika tulesa ekintu ekyabantu tuyamba kuziikula abantu. Ate baduulira n'abantu balinga abaze wano kukola ki? Ate saawa zo bali mu kuziika buziisi, ate batugaana n'okugendayo okulaba. Tumanyi Bo human power, gavumenti erina bikozesebwa. Waziika sinamulaba waawo awatandikirwawo. Abaana basuka mu musanvu, naye kati basomye bantu musanvu. Twabale tuzuukulayo abantu nga tubezuukula. Gavumenti enamba nga erina grade egyo, grade emu enda zaza sawa 12 ne bataka okuleetayo buno buyesikaveeta bwesikaveeta, naye nga neyabadde ekola yabadde y'abantu. Abantu Bali mu kuziikula abantu. bagambye Ffe twafiiriddwa, tetwaze. Luno si lutalo, luno si lutalo. Batuyambe, omuntu ayimirire abalage nti wali omuntu ennyumba we yabadde, naye bayisa grade waggulu. Abantu baffe bagenda kusigala mu ttaka okuva eggulo. Abantu abali wano abangi bakafunako abantu batono mu bantu ababadde mu lusanja. Tubadde wano emyaka mingi. Omwalo ogwo lwaki tebajja ne bagukola ku saawa zino we balabire obulumi ku bantu nga bafudde? Tuwulira bagula ettaka eddundu, naye tebalikozesa. Ettaka baligula eddundu, ekyo kyebandibadde bakakasi bamutwala eddundu, bamulemeza ku kipaka. Gavumenti erina ssente. Tuwulira bamemba palamenti zebakozesa, zebazanyisa eziringako etabbu obutabbu zabadde bazza mu kukulaakulanya eggwanga, sikozesa mwabwe. Ne palamenti bagijjewo tusobole okuyamba eggwanga lino erinaku. Palamenti bajje bakole nga Amini Dada yagijjawo, Museveni asobole okukulaakulanya eggwanga nga sente zimwe ba MP. Bali abantu 6 abakafa, abantu bali bali mu 400, emirambo girawo gigenda kuwera 500, ng'ogamba abantu 1000. Fuzi twagala abantu baffe, tetumanyi abantu baffe bakoze eki, bwe bali. Ekitegeera, tumanyi abantu baffe bakola ki. Batukkirize fe tukulembereko ttiimu nti abantu oba bataano bataano oba 10, nga tubalaga nti eno ennyumba we wali abantu baffe, tukole ki, tubajjeyo. Kati bo batinkuula bakola ki? Baziika buziisi. Bino si bya bufuzi nga bwe babirowooza. Wano bagobawo dda kasasiro, sente bazibbye eggwanga bazimazeemu. Fe abantu bawansi tukola ki? Tubonaabona. Okitegeera? Ate n'ekirala, mbwe bannamawulire, gana amawulire ge tubawa, abantu bano ge babawa, ge mubanga mulaga, temukolamu bino bisanyuza gavumenti. Mudefendinga gavumenti. Ekitegeera, mulage omuntu kyawansi kya obulumi bwayitamu. Nze obedde ali ku mawulire, amawulire mulaga malala ate mutujjamu malala. Tekikitegeera. Ekitegeera, tetwagala abantu baffe byebyange. Ekinene enyo, dakiika 2. Njagala mulambo gwange. Naffe twakuba ku mundu nno. Muyombya Pawulo. Twazitereka. Mwagala yafudde, batugaana oyingirayo. Buli omu amanyi mune waabadde, batuganye oyingirayo. Buli omu alaba omulambo gwe. Buli omu amanyi waabadde, akayumba ke kaalimu. Abapoliisi abali awo bamanyi buli muntu abadde abeerawo. Ate bamanyi. Lwaki alemesa civilian okujja omulagirira ekituufu kyalina okulonda, omuntu gwalina okulaba? Okitegeera, bino bye muliko poliisi ebiri. Yakoze entegeka bw'anaaba tategese bulungi bantu. Abantu bali mu 400 abakafa, mwongerako abantu 6. Ekyo twebuuza.